Mulukungana lwe batuuzizza ku kitebe kyabwe Lugogo, abakulembeze mu muzannyo gw'okubaka basunsudde amannya g'abazannyi 20 abasuubirwa okwekenneenyezebwa balondeko abagenda okutandika okwetegekera empaka z'okubaka ze bagenda okuzannya ne South Africa Cape Town omwezi ogujja. Ku Mande bwe tumala kuwayo amannya g'abazannyi mu kansu eri netukkiriza ne babagenda ne bagenda ku test n'olwokusatu ettiimu eno ebetayigira etandika ku nani residential training yayo. Tugenda genda South Africa nga 19 omwezi ogwokusatu tutandika emizannyo nga 24 tumale nga 3. Empaka Uganda zeegendamu ze zimu ku ezo ezigenda okusinziirwako ekibiina ekitwala okubaka mu nsi yonna nga kisengeka ttiimu ezikira ku zinnaazo mu nsi. Ate buli lw'ogenda n'ozannya n'omuntu akusingako amaanyi ffe lw'osinga okukola obubonero tw'obukolera ku ttiimu zino ezikuli emabega zino. Buli lw'ogenda n'ozannya n'owemabega nebwoba omuwangudde otya bisigala nga tebirina kye bikuyambye. Mu kiseera kino Uganda Netball Federation eri mu kwetegekera ttabamiruka waayo anaabeerayo nga 26 omwezi guno wabula abakulembeze bategeezezza nti si bakuva mu ofiisi okutuuka nga Novemba omwaka guno. Baatulonda mu Novemba omwaka ogwo gwennyini gwe bantu bonna gwe bamanyi era Novemba kasita eggwako bweti ffe nga tubawe nga tuddize abasembule ntebe nga tubanga ndi kikino. Uganda eri mu kifo kya 7 mu kubaka mu nsi yonna ate nga South Africa eri mu kya 5. Regina Nalujja, NTV Kusawemu.